Weewaawo, waliwo olugero olugamba nti lubaale w'omulamu tasamirirwa. Akati omwami ono abuuzizza ekibuuzo kino mu Tanzania. Agambye nti waliwo olugero olugamba nti lubaale w'omulamu tasamirirwa. Kakati n'amala n'agamba nti naye ennaku zino tosamirira w'abalamu. N'agamba nti ekitegeeza olugero olwo si lutuufu. Akati nze omwami ono njagamba nti buno butamanya bwennyini. Lubaale w'omulamu tasamirirwa kye ki? Nti tosobola kulinnyibwako muzimu nga guvudde kw'oli nga mulamu ategeera bulungi. N'agamba nti nze Kakeeto, ate nga Kakeeto ali wali alaba. Okitegedde? N'olinnyibwako empewo n'egamba nti nze Kakeeto, oba n'olinnyibwako omuzimu ne gugamba nti nze Kakeeto, kyokka ng'ate Kakeeto waali mulamu. Ekyo nno kye baali bategeeza, lubaale w'omulamu tasamirirwa. Okitegedde nti omuntu atuddeko lubaale, omuntu atuddeko lubaale ayina kumala kufa, omuzimu gwe ne gulyoka gujja ku mutwe gwo ne gugamba nti nalina ebyange, nalina bye nayitanga nabyo, nina bye natereezanga, njagala mubitereeze mmwe abaliwo. Olugero we lwava nti lubaale w'omulamu tasamirirwa, lubaale w'omuntu omulamu tasamirirwa. Nti singa obaddeko empewo, empewo n'ogaana okuzitereeza, mubeerawo mu famire paka ggwe bw'oba ng'okyaliwo bali okusobola okusamira oyina kumala kufa. Okitegedde? Akati omwami ono agambye nti olugero ekitegeeza terwali lutuufu nti ennaku zino tusamira n'ow'abalamu. Tusamira n'ow'abalamu y'aliwa? Nze njagala ombuulire omuzimu ogukulinnyako nga guvudde ku muntu nga mulamu. Omuntu oyo omulamu ye Sebastian, era ojja olinnyibweko omuzimu nga era gugamba nze Sebastian. Okitegedde? Olugero lutuufu era olugero lukolera ddala era terusaanangawo. Singa olinnyibwako emizimu gy'abantu abalamu, tugambe taatawo waali mulamu, jjajjaawo waali mulamu, jjajjaawo ye Nikodemu. Nikodemu n'ajja n'akulinnya ku mutwe, naye ng'akulinnye ku mutwe waali wali mulamu atunula, awo wandiŋŋambye nti olugero terukyakola. Olugero lukola. Kyokka lubaale w'omulamu tasamirirwa mulimu ebituntundu bibiri. Okitegedde? Okugeza, musobola okuba ne jjajjammwe ng'akaddiye, naye nga ye yali ew'okutuula mu mpewo zammwe. Akaddiye, abaana b'omulembe guno mukuze. Okitegedde? Ekyo ate omuzimu oguli ku oyo jjajjammwe gusala busazi ddiiro ne gugamba nti ono empagi ekaddiye kangende ntuule ku muzzukulu oli. Okitegedde? Eyo nayo part of mpewo. Nti mujja kuba ne ssenga wammwe nga akuze, akaddiye, nga kituufu empewo akuumye enkuume oba akuumye omugugu gwazo. Kakati abaana bano be bazadde abaana ba bannyina bakuze, batuuse emyaka egyesalirawo, abamu balina abakazi, abamu baafumbirwa, naye nga ssenga wammwe oyo akyaliwo naye nga akaddiye. Empagi erina ebiseera weetuukira n'ekoowa. Omuntu alina w'atuukira n'akoowa naye nga tannafa. Tekitegeeza nti omuzimu gwe ogw'oyo wadde akooye gwe gujja okujja ku mutwe gwo. Ekyo kye bayita lubaale w'omulamu tasamirirwa. Oyo yennyini ng'akyali mulamu tasobola, tugambe ye Nagaddya, n'ajja n'akulinnya ku mutwe n'agamba nze Nagaddya, ate nga wali mulamu omulabako. Weewava olugero olugamba nti lubaale w'omulamu tasamirirwa, omulamu. Okitegedde? So nti ne bwe muba ne ssenga wammwe ng'akaddiye, waakiri omuzimu bulijjo ogumubanja, bulijjo ogumubanja gwe gusala eddiro ne guga kati bano abaana bakuze, kati kantuule ku buzzukulu buno obuliwo obw'omulembe guno. Ekintu kino ndowooza okitegedde bulungi. Tonafuya lugero luno, kubanga bw'onoolunafuya abantu bajja kusoberwa. Olugero lutuufu era lukyakola. Lubaale w'omulamu tasamirwa nti tosobola kulinnyibwako muzimu gwa muntu ali wali alaba. Olina kulinnyibwako muzimu ng'omuntu oyo yafa. Okitegedde nga yafa kuba y'alina okudda n'akubuulira ebyama bye nga bwe byatambula ng'empewo yazikwatanga atya. Okitegedde? Kansuubire nti otegedde bulungi. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.